ntegeeza bwabanga talina property yonna nga tayitekola investment Kato Lubwama emyaka gyasigazza ku nsi agenda jimala mu kirombe wange nga akuba broker tubalemu kwemu kyenkakasa bilioni ya sente wanajiweereza nga ali mutaka kubanga it is not easy kubo simba tanuluza broker au neziweze bilioni so emyaka gyasigazza ku nsi agenda jimala mu kirombe nga akuba broker bwemba bibi bwe tunonyereza nga Kato Lubwama batanda wadeka business yete katekira te yakola investment agenda foka mpaka sijoli agenda kuba broker simwagala wakawange ajabu kubile block yes. Za Kawumbi da retiring ga numusanga gure sawo nga guhanginga nga chiche chiliye mabega wecho buwembo echiliye mabega wecho nakuzo mwezi 5 zenkugame high court lo yatwa ruling nzijukira bulungi waliwo delegation ya yansi ndikibwa yajja jendi kese no jirabide mu binji yajja jendi nga bazenga baganti basi bavude mu set house bali bakulembeddwa omukyala kyalo oyo by then yali avuga yali mu parliament ku independent ticket kati yajidde ku ticket ye NRM era mukyala kati alina ekifo kino kisava mu parliament yeyo naye sijja mwatuukiriza manya yali alina abasajja babiri yitimu y'abantu basatu nga bagamba nti muzee Museveni alina interest nga bava mu state house yes ndi alina interest musangu wange ku ground zinga bili kati naye nga bo ba proposing nti we play what they called a win-win game. Nembabuza, how is that game? Kobunga baganti, a win game, you win by taking this offer of 300 million. 300 million. 300 million. Not on check, not in promise, in but cash. In cash. Bakulete obukadde bisatu okuva mu state house. Yes. Inga zivu dewa President Museveni. Zeti bulhaburwa. Kumeza. Bagendo kogera nga weziri. Nga weziri.